Chadaje chitewe chechimina cha NUP makere kavule chimazine chiguri wa mbutongore. Ojivano na kwa regule bitonge vio kuendo kuchide misa. Okuchigulao. Na mwenji wa mtuwa wade mkumi ni mkumi ya wade mchifo chino. Nga sengo wade wecho sizamu wabado tude. Wabado sanga uro mlale ya tuteweda. Banda ya ufuzo mbada waka wa parlamento kufamu NUP. Wamune vini vya na omu kolo. Tiba kutumide mwana. Ya benje okubade kabako. Mataya swalukaga mikuwa inabalala. Na oba sanyusiza nyaba antu. Abeye kuchitebe chino. Kusawa nga mnana present we chivina chino. Robert Chagrani Center wana visekele wa wagizwa NUP. Ngiraba dawele kedua koba na chima cha FD sabe chwa iche katunga. Ombali Dr. Kizabesije, Elias Lukwago, Maria Matembe, na Barabanji. Saba wandisibe chivya chino David Lewis Lubongoya. Mugogera kwa tegeza nga wibasa uko zimbe chitebe chini makere kavure. Renso ngani chechifocho mtu wablijo wakunganira. Nga botuwa wagamba. Botuwa li tulon chinga wano tukula wane chifo. Botuwa chisoko chilon chinga. Tuwa tegeza. Ntomole hao tuwa lifunye etaka ekololo enakasero wawalala. Na ye nga tulunga mizi wa president wafe. Tuwa salao mti tusigare mugeto. Etugamba tufe kama ocha na ye tusigare mugeto. Etugamba tetugenda gena nakasero wawalala katugende ewali abantu wafe. Lubongoye ategeeza nga ebasala okuva ku plan y'ekizimbe yasooka kuba yali abuwanana mw'ensimbi obujadde obuwumbi buna. Ono era ategeezezza ng'ekitebe kino bwe kigenda okubeera ekikulu eky'ekibiina ng'ekyekamwokya kyakufuuka bbanguliro. Batebuuza kiri ekifaananyi kye twabateerako ekyali kimu lwaki tetwazimba ekyo nekyalawo okubeera n'ebizimbe bino eby'enjawulo. Ekyo ekizimbe bainjiniya bwe batubaliramu ssente zeetaagisa zaali mu buwumbi buna. Nitugamba nti mu kifo ky'okuzimba ekizimbe kimu buwumbi buna kati kusaawa zino nga tetulina ssente nyingi ne tusalawo waakiri tugule ebizimbe bino byonna tubirenovatinge tubiridesininge. Kyagulanyi mu kwogera kwe yeebaziza Dr. Kizabesije ne bana FDC abaze ku mukolo gw'okutongoza ekitebe kino era n'ategeeza bannakibiina kye nga ebawoleddwa ebbanja eddene okuva eri abantu abo abatali mu kisinde kyabwe nga kale basaanye okweyisa obulungi nabo. Okwagala kuno kwe batuwadde tekugezangako ne kukuwanika amampati wabula njagala kukukakkanye. Njagala mmanye nti batushalenginze era nse tunuulidde mukulembeza ekiro tuofferinga first and foremost to promoting unity. Kyagulanyi ono wategeereza nga bannayuganda ye basanye okubeera obumu bwe baagala okweddiza obuyinza mu kifo ky'okulowooza nti ekibiina kimu kisobola okubitwala. Zikirize nange nga tetokozi lyange ku bigambo bi nti omuntu yenna alwanyisa abalwanira eddembe okwatagana ye mulabe number one. Mupreachinga unity ate omuntu yenna alina bwalaba ng'omusana mumuwanirize n'emikono ebiri wamujangidde bwe muti. Mu ngeri emu nakkaatiriza ng'obuwandiike bw'ekifo kino buli mmanyaga NUP nga n'ebitannabatereeza bya kuwandisibwa essaawa yonna. Era njagala nkibakakase nti mwe bammembers mwe abakulembeze mwe bannannyini ba wano this is not about Kyagulanyi era ebyapa bya wano ebisinga obungi biri mu mannya ga National Unity Platform. Ku bisenge by'ekitebe kino kikereddwako ebifaananyi byabo bannakibiina ki NUP abaafa wamu n'ababuzibwawo nga Kyagulanyi ntegeeza nga bano bwe balina okuba eky'okuyiga eri aba bakyali abalamu. Nanyawo twebyo twabiteekaawo bibeere nga bitujjukiza buli muntu yenna yenna kufa bali wano n'aba bali ewala aligezaako okwagala okwesirwaza tusaba atulinengako ebyo ebifaananyi amanye nti waliyo abaawaayo buli kye balina na buli kye bali okulaba ng'eggwanga lyaffe lino lituuka gye lirina okutuuka. Oluvannyuma n'alambudde ekifo kino n'awubyane ku bantu. Haruna Luwangula, Delta TV, Amasokolomo.